Amanya endoboozi bamta MC SMX, representing straight out SMX Media. Okuva Eddy Kenzo we bayawukana ne Rema official ne babireeta mu mpapula z'amawulire, bantu bangi bazze nga beesiba ku Kenzo, nga balaga interest mu Kenzo, nga we tuzze tukiraba mbu ne Chris Evans waliyo abazze bamwepikira bamwepikira, nga kati Don Zella eyali mukyala wa Big Eye gwe balinamu n'omwana we yeepikira Chris Evans. Ne Eddy Kenzo, oluvannyuma lw'okukimakinga official, Rema n'avaayo n'agamba yes, ye agenda movinga on, agende ne Dr Hamza Sebunya. Ne Eddy Kenzo naye n'akiteekayo official on his Facebook page n'agamba, "Yes, officially ndi single," lwakuba ye yagattako nakali nti, "Nze ndi single naye sinoonya." Naye bantu bangi bazze balaga interest mu Eddy Kenzo, nga munamwe mukimanyi mbu omusajja nga Eddy Kenzo musajja mulungi, alina ssente, alina talenti, atambudde ku nsi. So bantu bangi bazze bamwepikira, nera abakyala bangi bamwegwanyiza okubeera nga be badda mu kifo kya Rema. Bwe yabadde ng'ali mu kuva gy'abadde aperforminga recently, twamukitegedde mbu yakomyewo mu ggwanga Uganda, neera ebifaananyi ebiri ku screen bye biraga nga Eddy Kenzo akomawo mu ggwanga, unlike the other time we yakomawo n'akunga abantu bangi nnyo bagende ku kisaawe Entebe abasobole okukomawo naye bamuwelcominge, kubanga balina mission eya Sheikh Muzaata. Naye this time round yakomyewo mu kamugunyu. Naye ki kye yalese eri emabega gye yavudde? Yalese bambi waliyo omukyala nfanfe yamufa bitole ng'akaaba. Nina akavidiyo k'oyo omukyala bambi ng'akaabira Eddy Kenzo, ng'awulira Eddy Kenzo tayagala akomewo mu ggwanga Uganda. Ye amwegwanyiza Eddy Kenzo, agamba Rema oba yagenda, ffe weetuli tusobola okigattawo. Naye nga si ye yekka, kijjukire mbu abakyala bangi bazze babateeka ku lisiti ya Eddy Kenzo baayagala, either nga bamwegwanyiza oba sekyo nga bannamawulire oba bablogger be babasibako. Ng'asooka ku lisiti ffenna gwe tumanyi ye Lydia Jasmine, waliwo Pia Pounds. Bakyala bangi nnyo bazze babateeka ku lisiti ya Eddy Kenzo, mbu Eddy Kenzo ayagala ono, ayagala ono, ayagala ono, ayagala ono. Naye mwabo mulimu abavuddeyo official nga bo bagamba, "Nze ebyange si byambu, Eddy Kenzo nkwagala." Nera yono omukyala ngenda kulaga ka vidiyo ke bambi ng'akaaba, Eddy Kenzo tayagala ave mu ggwanga eryo, ng'ayagala tiisi wabeera bakomawo bakomewo bonna, oba sekyo Eddy Kenzo asigale eri ye, buli kimu akimale, batandike life empya nga bali ne Eddy Kenzo. Ke kano ka vidiyo k'oyo omukyala ng'akaabira Eddy Kenzo. Ate togenda sulayo. Omwana takaaba nnyo. Enough is enough. Enough is enough. If you want it round, we call Mayweather. Come to Uganda. Come to Uganda. Ate togenda sulayo. Omwana takaaba nnyo. Enough is enough. Enough is enough. If you want it round, we call Mayweather. Come to Uganda. Come to Uganda. Bannange, oluggi lukyali luggule. Naawe yenna ali eyo, bannange, toweenyooma. Abanga Don Zella, vaayo ogambe, "Nze Chris Evans nkwagala." Nawe kati oyinza ovaayo n'ogamba, "Pulezidenti wa ba Love Nigga Semyekozo, nze nkwepikira, nkwagala." Naye n'omulumbe gyali tomanya, kubanga officially ali single, ate tajja beera bw'atyo paka lubeerera, paka lwalifa, ajja kufunayo omubeezi. Kati naawe osobola otuteekayo application yo, tomanya akalulu kayinza okugwa ku ggwe. Obeera oyagadde ka story kange, nkusaba mbe subscribing, olikinga ate ocommentinge. Amanya ddoboozi sigadde nze MCSMX. I sign out.